Sentebe wakachiko kebio kulonda mfdc totelebu kabamuenda bonfans alabu daobo naba gambanti talina mugongo mkachiko ke na tegeza anga wajitali chitufu kuba talina muntu ye na mkoze saa tewali ya mkoze saa chinyagale mtegele netegele la noku wanga alokutu kakati echinyambi netegele la nsala weche maninte chitufu awabo naba koze sewa tewa wanga alambio mfuzi chinyagale mtegele. Bamwenda ayongeddeko ng'enteekateeka y'okulonda bw'egenda maaso ng'abakiise abasuubirwa okulonda bali 1271 okuva mu disitulikiti 123. 1271 be ba delegates abajja okulonda akakiiko akafuzi ak'ekibiina. Kati bano ba delegates abajja okulonda twagenda ne tukuba obululu era tubaze bavudde mu disitulikiti. Onera tegezeza ng'ebifo 24 ebitalonda bwe bigenda okulonda ng'okulonda kw'olukiiko lw'okuntikko kuwedde. Era akakiiko k'ebyokulonda kajja kutuula kakole enteekateeka ey'okutandika okulonda mu ebyo ebifo ebitalonda. Bamwenda asambaze ebyogerwa nga kkooti bwe yayimiriza okulonda kw'ekibiina n'ategeeza nga bwe batannaba kufuna bbaluwa yonna emugaana kutegeka kulonda. Nabeerawo bbaluwa yonna engaana okukakkala by'emirimu gyange era ngikuteka na bwala. Ndi mukushagambiza olunaku olw'okutaano lunaatuuka ddi bannayuganda naddala nnyo bammemba ba FDC. Mungeri yemu amyuko omwogezi w'ekibiina kya FDC John Chikonyogo ategeezezza ng'ekyapa ky'ekitebe ky'ekibiina bwe bakirina ng'abagamba nti tekiriiwo boogera mboozi z'amalwa. Bawudde baganda baffe nga boogera musomayi n'ekyapa kiri ludda omanyi waliwo ebintu byabe balitoyogera abantu abamu tebakwata ku byapa bafe abamu abakutte ku byapa ekyapa kya pate eno nze kusaayo ne Chikonyogo manyi wekiri wejiri tesikwatibwangako kikyali mu fomu gye bakiteekamu. Onera sekeredde n'ab'ekiwayi kye Katonga abagamba nti akawunta za FDC zaggaddwa era n'ategeezanga n'ensimbi ezinaategeka okulonda bwe zaggiddwako. N'ekirala n'akawunti zaffe n'emugendo olwawe ne mucekinga zikyagenda mu maaso n'esente bano zebagenda okukozesa nezibakozesa olwedde nezigenda okugula ttaaga zamu bannamawulire zavudde ku akawunti. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba ng'okulonda kw'akakiiko akawaggulu mu kibiina kugenda mu maaso naddala ng'ebiwayi byombiriri ekyennajjanankumbi n'ekyekatonga bikyeraga eryanyi. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.